Let's go this side.
baganda bannange ndi mukubakalangala bakugasa omwaka ogujja 2023 mama nina kyemuteresezza mu 2023 kati bw'ofunanga ku budde bangako muntu ogenda ogase ku bantu bona amala okugasa ntera It's so funny. Look at this. So young. Video. The guayo. Gift to Guayo. Oh, this is so sweet. I'm not going to be here.
let go.